Amba, nti Lumbuye has been located. Those are very good news, banange. Lumbuye okubeera nga afunikiddwa wali feche twabadde tufightinga nti Lumbuye tazibwayo Uganda. Ate mwabadde mubeera kuchikola ne mumusirisa Lumbuye ne mumutwalira mweje emigugu gye mwabadde mugamba. Eno diru erimu abantu bangi. Eno diru yabaddemu abantu bangi. Mwasose ne mukozesa abataka okumwabudaktinga naye mugenda kulaba. Taki egenda kuddayo, Takishi government egenda kuddayo retrieving CCTV. Zino CCTV size is Uganda. Zemusubira mbu na amasanyalaze gagenda kuvaako. Siwe chiri, doesn't work like that. Panange chibi, ne chibi mulina. Nalaba wano mchala Museveni ngaze wano, last time boyajja wano. Ngali no baba jasinga bameka, bonano bali muleya. Panange things are not like when Ireland wa police tabera na mundu era wane wa police ogena na yeno mubuza ndi chichi ni wakuhimiriza ku street no mugamba sija kuwa license yange because you have the right ne Uganda oba wankubye desasi. Things are not done like that, so bana Uganda please mutegere muganda wafazuliddwa kakati nno tugenda kubalagira ko bwerere. Mugenda kulaba na Uganda abomu UK, mugenda kulaba na Uganda abomu Canada, mugenda kulaba na Uganda abawa Lumbuye mugenda kulaba agenda kubera icon. Mukolanda ne mukole ekintu nga musubira ntino mwakoze chovola banga nabagambye gulo bana abasajja they are not going to make a statement about the arrest of Lumbuye. They are not going to make a statement because but ekintu kino bwe kibaka firinga ate njagala okukakasa government ya Uganda nti fa bataka afe government ya take tugenda kuja ashwaringa nti mwaingiza ba terrorist mutake okubera nga bakaringa out illegal activities. We are going to assure the Turkish government, we are going to assure them how much tegera Lumbuye mwamukuta against his will. Ebebe nabe mwabimugambi against his will. Olowoza babadete bakimanyi nti passport ye yagwako. Abantu abali illegal mu ttaka okimanyi. Ate nno njagala okubagamba unlike emwe Uganda, every state, however a person legal, he has entitlement. Kati Lumbuye awo nga bwe mbadde mugambo passport ye yagwawo, emmotoka n'emukona, ambulance wejja tebuuza. Emutwala butwazi ne muwa medication. However, Lumbuye ne bwabadde ali illegal take okumukomyawe Uganda, first and foremost, mwabalemereddwa mwabadde era kyovola bawukero olyemu bino byabadde yeyogeza. Kati waki gundi yekyuse? Lwaki okero olyemu? Your statement has changed. Today oyogedde bw'oti. Yasoose ne kakasa nti baakolaganye n'ebitongole ebikuumaddembe okuli ebikya polisi ensi yonna Interpol okukwata Lumbuye oyo kyakakano babisambase. Minisita omubeezi w'ensonga z'ebweru Henry Okello Otieno ategeeza kyabasa nti gavumenti erina kyemanyifu y'okukwata Lumbuye nti kubanga tebalina buyinza kumukwatira mu nsi etali yaabwe. Waliwo n'ebiwulirwa nti mu budde buno Fred Kajubi tamanyiddwako mayitire. Ensonga za Lumbuye era zongedde okufuuka namulanda waliwo n'ebiwulirwa nti n'abebituluuki be baamukutte nga bamulanga obutabeera na biwandiiko by'okukkiriza kubeerayo era nti wakomezebwawo Uganda akadde konna. Kyokka Minisita Otieno agambye nti bino byonna ebigenda mu maaso bo tebabimanyi. Otieno, you are very, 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 or because you are paid to talk and act stupid. That's why your brain ceases to exist. Yesterday you said he has been arrested. That's what you mentioned yesterday. Yesterday you said he has been arrested and is in custody. And you are working together with them so that he can be extradited to Uganda. Extraditing someone does not, it's not like someone coming from Gulu to Kampala. No, there are some laws. There are some cases by name into your considering. Uchitegera, Lumbuye has never committed a crime. Lumbuye has never committed a crime. So you don't have any position to extradite him.
Uchitegera. Era newe muga manti nakoze. Ata muina chemuta tegera. Nze kujua mgezo kuingira wane island. Temusubi nanti faba singo kujia wano tuliba siru. Tetu ingira na passport ya basinga. Muliba guwa guwa nyo. Kwa mchitegera. Muli, nze kujua mgezi mula wa unwano muta deko wantedi mumunetaga. For what? Chichiche njogera wane chichamu. Have I ever killed anybody? Have I ever killed? Has Rumbuye ever killed anybody? Mbu, he abuses the royal family. Bring me a video nga Rumbuye avuma royal family. Bring me a video nga Rumbuye avuga avika royal family. Nze kojo mgezi wano nze nabavayo. Ate mudeyo mu video zange. Omanyimu gena ne mulowoza. Ntiwe tuba tukola. Tulina ba PR. Rumbuye ina PR kupeji ye. Nze nina PR more than 4 or 5. Each and everything that you see, I type there. I have to consult my PR. Chovola banga, each and everything I type, because I know I'm accounted for that. Anything I am told, go and watch my gundi. Mumusubiran tufubutukeri kumiengebi gerene tumaraga taipinga. We are very wise. Rumbuye has never said nti kabaka afude. Nze navayo wana nemba gama nti kabaka ainzo kubanga zempewe zikumunta. Ainzo kuba. Katibo translate inge chigambecha ainzo kuba. You can't convict me with that word, my friend. Never. Bwente kayonti unconfirmed report. You cannot confirm unless I confirm that. I've stated it to that it's unconfirmed. Okuja konga te mwasoma. Chovola nga mwino ya minister of education ya fanana buwati. Kati mwenema na mujubileti nga Rumbuye, mugenda moleta Rumbuye. He has to come here. He has to go. Where? Ate chintu chino tugenda chididginga. Kubanga, there is a chain. Rumbuye abadeta sura mkumpi na abana Uganda. There is a chain. Mwenema mugenda kutia. Eranja galo kugamba buoba wabademi involved mkusapula inga zino goons. Ezazize nezi abudakiti nga Rumbuye. Wera birire kubanga Rumbuye enjovu oba mukitegera mwakede wanone mujubireti nga Rumbuye tumukutera lulu vera lulu kashate mwegana ebintu ejino bwe mama mwagala okwata ba propaganda wachite musoka ne mukwata tamale mirundi yavuma kabaka open the light. Bema mwagalo kuata propagandisti. Luachite mkuata Gashumba. Gashumba wano yavuma katikiro na amu kolachi na amu sasa mazabu hati. Chemwako na maita waka Gashumba ne mumu kwase chichochoja mimiro. Chovola banga ya sirika. Bema mwagalo kuata babu gundi. Mwame nyaba no kalistika mwako kemwako la kechi siru. Kaye wisdomu ya liyo. Ate kaye wisdomu ya ba warninga. Mudeyo ku statement ya kaye wisdom je yali akola na bagamba banange you have to be very careful bema mudiringa na bana na dalafa abana aba crossing borders amwe you have to be very careful when you are dealing with us era mujja kwato obo busisi so obo wekisiru nyo muntu nga nze kojo mugeza I can cost the aid that is being given to you go Museveni by the Irish people tusubira nto sobola kujja wano nojjaga manyira era bojja wano come kill me then go nemanya. They will investigate. Temudanga moku manyira abana be mulabanga muri kabuye Boston yoyo mulaba mu America. Patricia Seungu mulabe bungereza awo. Nomani mulabe South Africa awo. Mpozi nomani mumulume mumunyige bunyezi. Temudamo ku manyira abana abali eweru. Obalaba nabe Uganda be mutasobola kumanyira. Temudamo ku tumanyira because we know where we are standing. Omwana baba yakuleka. Na agenda into the other country. That country lies responsible. That country, Turkey, signed the Geneva Convention. Tontabala, nange sirikutabala. Then why do you send goons there? Or pretending that bagenda kule real life concert? Why do you have to send them? Hoshitegera. Luachi. Njagalo kubaga amba mwe. Mutulabira wano. Ne president wa foyo mumulabirawo tuli mazima wanvu mwasi baba edi mutwe nga musubira nti tuli mazima wanvu mumusigale nabo babesi ye bamwabo aba entertaining a comedy wamwe
kati mulaga ali commentator araninga simanya bigundi bet online musigale nabo bimwamanyira nechi aguranyi muyine okumujja kengalo kati zake atuse ate zake bwe mugeza na ene mu zake naye tugenda mu sportinga kumutugenda kumuteka mu international limelight zake came to defend a human rights an activist. He came to know what is going on because he's the shadow minister. I mean, he's the commissioner. Kati mugeze mu matuke Uganda muteke kaga kagaloga mwaga gaunye obusa. Then mugenda kulaba. Mbozi mumute bosi. Zake mulowoza okujeno. He was advised. Okugende take. Temulowoza nti yafutu sefutu singa gwensere kobo ufutuka. Nogena mbidiru diru ebye chigwagwa. Ate gwensere konkujira. Nsereko, nzija joli. Nsereko, twali twakuteeka ko gundi. Nga tukulese. Naye nsereko, this time, opamye gegava. Musharinga video na ituke kunyereko Muhammad. This time, opamye gegava. Wama mchitegera. This time, opamye gegava. This time, opamye gegava. So, bana Uganda, please. Okusoka mbebaza. Omulimu gwe mukoze. Mwena mwena ba wo. Twitter mutweetingire Turkish government. Mutweetingire Turkish government in Ministry of Internal Affairs. Such that Rumbuye agenda afune medication. Mukebere. Mumukole good enough to support okusechiwalinga lawyer. Kwa mchitegera. Good enough to support. Nabataka batubuziza. Nze wano bambuziza kwembase ya wano. What is going on? Who is this Rumbuye? Kumbu ya fuse njovunga mwaga la jiteka mkavera. Homo chitegera. Echizibu chemulina mwawa ambe guangerio. Nga muli imbi rimbi abantu. Mubadde woku bulimba. That's why you don't have any investment. That's why you goons who have ruled our country for the last 4 decades. You don't have goons. You don't have any what? Any investment. The only investment you have. Mbumu gudewe somero gulu katimu some sabachi. Ama somero gabale miyoku okuteka wama somero. Mudida ama somero nga Makerere University. Munga vidibiza. Mbumu katimu gudewe somero liyawa. Salimu sala gudewe somero. But nange you can bring someone from the village. Basajja mwe mwava mu byalo. Ne wallahi byalo tebyaba gwamu. You have demonstrated how stupid you are. Aha, banang. Sometimes, ebintu bikola ki, ebintu bijja. There is a reason lwaki ebintu bibaawo. Bannayuganda banange mumanye, okukwatibwa kwa Rumbuye, twategedde. Kwabadde kulina ebirala bitugenda okutuzuukusa. Bituzukuse gweoli bobera activist we checking eke bintu ebiri kuri surround na dala baganda bange mu abali mu busisi singo bo Dubai eyo wawa mu ba activist mwegendereze abantu memutambala nabo wamuchitegera mwegendereze abali ya South Africa eyo ba mafia abayitirivu mwegendereze bi Allah subhanahu wa ta'ala chofola abantu agala nnyo. Wamuchitegera. Allah subhanahu wa ta'ala. Nyamagamba wano. Namboze ngatana sala diro. Namboze ngatana sala diro. Namboze. Twali kulaivu gwe gubajjo. Walina wa Bobi Wine. Bobi Wine no mutwali le simu. No mulaganga nze ne Rumbuye tuli ku Namboze. Wamuchitegera. Na ulila president inga akugamba nti bakolechi. Bagambe ba stopping ekintu ekyo. Manyi president wafe is a very smooth guy. Is a very smooth leader. Ayagala n'omuntu atamwagala. Obo kitegera. Naye njagala bagamba twagenda okuwulira ekiro. Namboze ebyo saagala bikuzaamu. Kubanga Namboze wasala eddiiro. Namboze n'okola ki. Era Namboze yababuuza wano n'abagamba nti ono omusajja ayogedde ku Sipiriyano Lwanga n'agenda. N'ayogera ku Katumba Wamala ne bamukuba. Ono omusajja lwaki temutuula naye ekibi obusiru we mulina. Chovola mange gwanga lino ligenda kubalema okufuga. Zine ensi zino bwe ziraba omuntu ng'oyo ng'ayogera ebintu ne bibaawo. Oyo omuntu zikolagana naye. Russia ebikola. America, Bungereza wana ebikola, America ebikola.
Wamuchitegera. Naye namboze yababuuza. Kati muli awo njagala okubabuuza. Kino ekintu kyandibadde very simple. Lumbuye wabayogera ebintu ne bihappeninga. Mwebuuze mwe mwennyini nnyini. Where is the problem? Lumbu yajjawa information. Mwebuuze kubanga nammwe abavubuka obwo bwe mulina obwo nabwo bukooye. Bwe mutuma okwa assassinating abantu nabwo bukooye. Bwagalako ebeta Uganda. Because omusajja bwa assassinating bw'omutuma kati nga bano bwe mwatumye ettake bakimanyi mission ya zigundi. Bano tebagenda kuddayo. Wamukitegeera? Abantu bonna bonna abaana be muwadde mutuma bonna bonna tuwulira mbu mubakoze ki mubasse mubamazeewo. Muyige bwe bakola emirimu. Simwe mukamukama mukola obumafiya wano. Ensi zikola obumafiya, Bungereza ekola obumafiya naye bwebwekkirira. Naffe bwe tunajja mu buyinza naffe tugenda kukola obumafiya naye in a very professional way. Naye mwe mukola eby'obusiru. Omusajja Lumbuye, why is he a threat to you? If you can't defeat someone, then join him. Echi chemutakiriza. If you cannot defeat Kojja, then join me. Lumbuye abambudde mwenna. Lumbuye wano mumwesibako, musimanya avumye Buganda. Nabagamba wano fena fena Lumbuye fetu amusoka ku internet kuno. Internet kuno mwali mwagikyusa nga muliko ebyo byakuli byaku era kyovola abantu bajjikwa no nga boogera bya bulimba limba. Buli lwe muleta ka diversion kamwe, mubadde muleta ka diversion ka Kenzo tukakubye. Kubanga internet yeyokezza for the last consecutive 2 days. Nakugamba Museveni bw'oba oli mugezi. Namwe mwe namwe n'abamuhozi simanya mwe bajjana ti simwe mugeze mu ofisi. Mugeze mu ofisi mutuule wali just. Mulabe internet bwegenda okwaka. Muse radio abantu baddukira kuno. Muse buli kimu kyonna communication system ze Uganda abantu ne baddukira kuno. Mutakisinga internet abantu ne bagenda ku VPN. If Lumbuye is a threat to you guys, then why don't you join him? Why don't you join him? Lwaki musindika bizine bino ba feri yanga ba Nsereko? Why do you have to send feriers like Nsereko? Mwe mwezira kintu Bobi Wine kya communicating ako. Because Bobi Wine ye yabafukira ekizibu nga atakyali kizibu gye muli. I want to assure you this. Kati mulumirwa Bobi Wine apostinga ali ruddawa. Wano mwali muvudde wano musinika amannyo muvuma gundi Rubongoya. Kati Rubongoya lwakitababulira Bobi Wine gyali. Mwaba doubtinga Rubongoya. Rubongoya avuddeyo n'akaspostinga. N'akugamba nti Rubongoya I don't sagala Rubongoya abere 100%. Yendi. Kumanga zeno omukazi owange. Siri 100%. Na yetali 100% yendi. Mwebine bye mulina. I trust you. I do what. Lumongo ya vudeo na kugamba. Nti. Omuntu wabayo gere chintu. Webu zero achacho ogede. Omusajja yaleta gundi ya bulange mengo. Mwemwe na mwena bali wanabati itibia. Awangale ayisaba sajja. Awangale bichibi. Wallahi kabaka anga gwao. Nga kabaka gwao ne mwena mwena mulieno muangale ayisaba sajja abangale kati bwe bakwatidde kutaka mwena mwena ne muyima ne musituka omusajja n'abajja n'atusu ne tukimulekera ekintu kya busaba sajja naye omusajja oyo tavumanga ko kabaka omusajja oyo ye yavaayo n'ajja n'ayogera kabaka wallahi mwamukwasa mukula mukula n'amuvuga kutaka n'amutwala paka wa e Kenya kabaka waffe ne mumuyisaamu ekigundi ekityo. Nemuvola muvodde buli kintu kyonna kyonna. Kati wavaayo kano kasimanya kaani kaseruluma mugundi. Njagala muntu agingira Nsereko. Kati mbagambye ekyalumbuye. Ekyalumbuye bannange mbasaba mukole ki. Ate kino njagala eno message njagala muntu agingire baganda bange mwenna abali ettake. Baganda bange mwenna abali ettake mwenna naddala aba people power mwenna. Please, abaganda bange mu aba people power. Mumanye ffe tuyina coordination, diaspora coordination. President wa fatula mu America atu coordinatinga. Bwe tuba tukuba kubidde nga twagala information, we really want information. Era mugenda kufuna information okuva eno nga abantu baagala kujja Lumbuye bamukole bamufunire everything which anyway, bintu ebisinga sagala be discussing one.
Butuba kubira amasimu, please mukwata amasimu gamwe. Because nafe tuli, we are very busy. Hosege, nafe we are very busy. Kakati njagala muntu agingire Nsereko Muhammad. Nsereko Muhammad, your post is already no gamba mbu confirmed. The goon made an overstay in Turkey since 2018. Mr. Bean had no courtesy to seek asylum. He thought his hypocritical backers would help him. Nsereko wano wasoka, njagala muntu agingire Nsereko naba mugoberera. Nsereko nza omanyi bulungi bakitaffe bamanyiganye bulungi bakitaffe bali ba mukwano. Nsereko njagala okugamba nkumanyi bulungi ngo running a business za muhoze Zambia. Era Nsereko nkimanyi Zambia egenda kuba ne elections nga 15. Nkimanyi kubanga Museveni akolagana ne Lungu. Kubanga Museveni yayigiriza Lungu engeri gye babamu omusolo. Era mu ZRA abanyarwanda gye bali bangi abava mu URA. Nsereko nkimanyi gwe bali running business za muhozi e Zambia ne zifa. Katonda tali anguzi. Nsereko tukumanyi bulungi ate this time opami je gava. This time olinye ya emaje. Nsereko singa tove ku president waffe Kyagulanyi Ssentamu. Njagala wano musharinge video eno. Nsereko njagala okugamba nti Mungu gwe yazadde nenda awezala. Allah gwe yawadde. Oyo Bobi Wine gwe mulabaawo temulowooza nti yazaalibwa bwatyo, naye he was given luck to Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo musajja alina omutima. Oyinza okwebuuza nti oyo mutima gwa kikaaki ate n'abantu baakolagana nabo bonna bonna bayina emitima. Oyinza okwebuuza nti gya kikaaki. Because when you work with Bobi Wine, Bobi Wine akuinfluencinga, akutransferinga into a right person. Eramba gambi Uganda eyo egenda kufugibwa Bobi Wine. Ne the first 1 year mugenda kulaba Uganda nge competinga n'obwo obusisi obuli awo. Because omwana ono alina omutima omulungi. Kati mwenzereka ekisinga okubaluma. Omuntu gwe mwali mulaba ku street. Kati y'omuntu akoze eki. Kati ekibaluma. Mgwenzereko bojeno uwe kukutiriza mubugundi bw'abantu. You can't even afford an hotel. Nsereko can assure you, olie Uganda wepa nkambo ina sente. Neba ganda wabali wano Germany bafumbirwe bisajje ebikadde. Lwaki tosoka kuyamba baganda bo? If Uganda is safe, if Uganda is whatever, why don't you help your sisters who are being bothered in Germany here? Bambi munansonyi wamwe banyinazo kubaleetamu. Kubanga bemuzalirwa n'ekinku nejje namwe ate mukolaki. Nsereko oyina muganda wo wane Croydon musajja musiraamu mulungi. Oyo yatugamba nti bannange temunsemberezo yo Nsereko muyaye. Nsereko tonazimba na nyumba. Mukyala Mary yakyambadde yakusuza joddaawo n'oddawano n'omanyira Bobi Wine omusajja yali yeeyiya ng'akuba essada wallahi n'azimba ennyumba ng'eyo. Bwe kyoliwo kuyambala Tommy Holyfield. Tommy Holyfield doesn't help you anything. Nsereko wabba na bubbi kaluluka nyanzi yali akuwangudde. Era Nsereko nkugamba, this is your last term to be in parliament. This is nesegirinya kusinga. Nsereko kiki kyokoledde abantu b'omu Kampala Central? What have you ever done for the people of Kampala Central? Tell me something. Oba wali ozimbye yo toilet. Okola oli mudiru. Oli mudiru. Nsereko mbuulira gwe omusajja omusiraamu omuzikiti gw'okuwiriya mwawo bagututte. Nsereko basajja basiraamu babasse e Kampala tosobola nakeera kumakya n'osituka n'obuuza ripoti z'abasajja basiraamu. Now you have a courtesy of coming and start backing wenawena ng'oyiika n'endusu woti ku Bobi Wine. Nsereko njagala okugamba fe, sometimes we don't even have where you are a failure. I want to tell you nze kojo mugezi newe mbanjo za mataka manyuma gaba kadde wano oba nkola mbalalu. It's my profession.
Naye gwe yuwa eferia. Oba kaluoka babu bi. Nsele kocheba sobala na kulonda kuwa ero si wanu. Kati ovude yo. Kubanga mwechiba luma. Bobi wanogo ya vayo na communicate. Na commenting na kuwa imbi. Echo chagenda gundi namba. Ainza tiyo kuvayo. Era tukozechi. Museveni has reduced you. Nsele kutata wabuli lwa kulaba. Tata wa Museveni ya musanga bibasajja abagagga mu Kampala. Bakitaffe bibali abasajja abali bebirira ne baweereza zibasi eruweerezo zitambuze amaguzi ga gundi. Nze kitange ya sacrificing akawo. Gundi ye namba we yali akolera ng'ebyokulwanyisa mubireeta. Ne babikola kimwayi ky'ovola banga muli nnyo mu transport. Kwa mchitegela. So nseleko. Njagalo kugamba. You don't have any audacity kufayo. No jota andiko kufumo omuntu ayogerera. Just okuzibula bana Uganda amaaso. Nseleko. Mwokubera woku okuta abantu. Mukampala constituency yo. Banabasajja bavayo ne batta abantu. Ne batta abantu wanabasuka ne mchikumi. Ne yoli yao obuti sematama. Mubantu be batta mulimu abakwano bo mulimu basiramu banno mulimu bandi naye ovuddawo obutise matama n'olwo mbona yo kivuddeyo mukyogerera abantu mbu kituyita ababahugundi nsere ko I'm very very smart I'm very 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 smart. Eyo ka video kozijeyo n'oleta nga mbwe naita Fred na kugamba nti Uganda okuterera. That one has been doing it. Museveni achikoze. Atensereko, it is suspected that nti gwotambuza n'obutu obwo. It is suspected jangu okoleki. Kubanga nze sikulabangako, I still treat you as a suspect. Then we end kulabako, that's when I will send you a chikola. Ne for now, nkugamba, it is suspected in tiguo tambu zobu tuwa. At especially obutaba siramu. It is suspected. Kwa mchitegele? Mbu, Bobi Wine avuddeyo. Mwaya galanyo Bobi Wine atu denouncing, atena galanze neru mbuye. Bobi Wine because he's very smart. Bobi Wine is very, very smart. Nsereko gotambula from one TV to another. Mbulira Bobi Wine jaraga. Otambula from one TV to another. Anyasa sulira airtime yo. Because you are a state agent. That one I'm sure. Erabuli nakutusiba tugamba abantu. Netuba gamba banange nsereko is a state agent. Ngamuwa kana. Tuwa gamba dawano bana Uganda. Netuba gamba banange nsereko is a state agent. Ngamuwa kana. Katimumulabye. Owe mpaka kuna mebili. Kati mbuchita andiso kwe yogeza. Mbuchie yogeza wino. Nti this is a political activist. Human rights political activist. My foot. These are not human rights political activists. These are goons. These are thugs. These are bigots. That are going around preaching hate speech. Hiding behind fake accounts. To insult other people. Now, there is tremendous proof. Ntibako fake accounts, they started a hate campaign in Timugende Mufuma abantu on social media. I can tell you, you've made all insults against me. Whereas I don't wish that you be extradited, but I want you to know that one day you're going to be accountable. For those acts, Zoba Dovayo, Noriembi Abantu, Nemufuma Banamwe, Nemufura Banamwe, Nemufura Makagawe, and now Ababa Debaba sponsoring, they are bigots. Ababa Demabika sponsoring these people. Babu Deo Katuna Yagamba, Ntibobo Yakaro Kuraba, Shaitwani Eba Demabika Womundu, Jikoneko, Ojakura. Okumanya nsero ko oli mugwagwa nnyo. Oyo mukama wamwe gwe musavinga abaana be babatta mu November yavaayo n'agamba they were terrorists. Banaye Katonda bw'akummanga common sense abaakukoze bubi.
Katonda bwakumanga kakageza akatola abakukoze bubi naye ate bambi these goons kati the same bilinsereke ebigambo byobadde oyogera ku live yo gyokoze olwaleero yobadde weyogerako. It is you who is a goon. It is you who is a terrorist. It is you who is everything. Museveni yavayo wano na claiming na kugamba nti we killed them because we killed them. Eh? Museveni has practiced tribalism. But ministers mumalaba bagira bonna bonna banyarwanda bonna. Museveni has practiced nepotism, secretarialism, corruption. Atute babye ttaka ly'abantu nga mwekansere komulaba because you are paid to talk and act stupid. That's why your brain ceases to exist. Bino ebintu temusobola kubyogerako. Tugenze maso. Muwulirize ebigambo bino bye kibadde kyogera. Kibadde kyeyogerako kyennyini nnyini. Bw'obadde osuubira mbu ohatinga Bobi Wine, now you have demonstrated yourself. Oweyambudde. Osigadde bwereere. Kwabadde amwogerera. You can see all those that have posted are the people that have been supplying fake information, supporting the supply of fake information, promotion of terrorism through this. Because this is terror. And I can assure you, if you're saying you want to share everything, we've dissected everything. Bavuma, the royal family, they insulted the kingdom officials. These politicians were nowhere to say, please stop. Omani. Bano ba Museveni gundi kadas baba tumanyo kino munyino okukyegendereza bagala nyo okuseparatinga Buganda ku Bobi Wine. You have tried your level best okuseparatinga Buganda ku Bobi Wine. Chovola banga ku CBS gwensere ku otwalayo gundi zeze empale zeze zikulingeza amukama wo Museveni. Bobi Wine tasobola genda yo. Mwayega kuwa platform ne Bobi Wine tasobola kumuwa gundi. Mwayekuze nnyo kulaba nga museparatinga gundi. Since when mumbulire we've ever netuvuma kabaka? Since when we've reminded them netubuza nabagere kanti tolaba nga omusajja wagwawo. If I ask nabagere ko kumurimindinga nti osobola otyo kubera ne kabaka nga yambadde vest jali mu buli munansonyi wokwogera ebintu bino ng'omulaba afaanana bw'atyo. Mwena mwena balaba ssaabasajja kabaka nga ave enkoni. Mwena mwena mwalabanga ekkooti emwambadde kati oli nabagereka naye bamu if we remind them. Waliwo akuba muyina minister of education afaanana bw'atyo. Tugenze maaso. Nowhere to say please stop. Kyemukola si kirungi. Seruka mama yute baba kute kulirie na abuka abuka. When they were saying that political calling my president Seruka mama yute. Calling my president Seruka mama yute. Wanunga waliwe osuwe sutura. Wena wena ugenzo yamba dena kakofira kareji. Wena wena mbo tulimba limba mbo liwa people power. We are very smart. Chofula banga tuwapu kuganyira wo. We knew that you are a state agent. Mukijukire kyonna kyonna n'ebitegetege nga kiri emagere. Bonna bonna bagenzeyo bonna bonna. Wawakana wano n'ogamba mbu tokola ki. Tobeerangako magere. Nene tukugirayo ekifaananyi ne tukulaga. Oba okitegeera? Ne tukulaga nti waliyo. Oba okitegeera? Kati oyita my president Seruka mama yute. Gwe Seruka mama yute, my foot. In Uganda should be murdered. They did not come out to condemn them. Not even to distance themselves from these bigots. By the way, ladies and gentlemen, these bigots are not many. But abantu abali bebalinga ba promoting racism mu nsi ezimu tebaba bangi. Omupiira gwa Bungereza bwe gaggwa, waliwo abaavuma Saka ne bakereka every now and then. The videos are there and we've stored all information insulting the royal family. Insulting the children, insulting Wasat, insulting everyone, and their backers. Uruare Rukastana Mwabantu Abadibaruza. You've seen their backers. You've seen their backers. Now they are coming out to call them political activists. These idiots that have been preaching sectarianism, that have been preaching genocide. They have been preaching hate speech.
And you say you're going to go to foreign countries and say these are the righteous people? Because they think they have monopoly of opposing the government. We can all oppose, but oppose. Okaulira ako ke kalibalima. Ako ke kabaluma. Monopoly of opposing. Aka opposition yako kabaluma. Mathias Mpuuga wali awe office baluma. Wamuchitegera milioni ebitano government zeri supposed okubera nge ziteta munupu ate nupu yo neziteke walala zibaluma nnyo munonsero kaina kabinja ke kanene nnyo nebesije mwali ekintu ekyo mu monopoly of opposing kibaluma nnyo fenno to opposing am 7 for Rio tetulimba respectfully oppose respectfully. You must know your leaps and bounds. And for sure we shall pass a law. I can assure you, you can run however far you run, you'll pay. The Jessica Nyanacho is imprisoning them. They must pay for the damage they have caused. Because you know, innuendo zebakura, the propaganda gobakura damages someone. That is why anyone who publishes anything false must pay from their pocket. And you know, I na kevi sajja. Whatever you do, you're not going to intimidate. Nzendia intimidated for me. I can tell you. You can intimidate others, the chief, how be mwasi duwaza. If you don't join us, you blackmail them. Okay, kakati nseleko. Njagalo kugamba. Try. Oboli musajjo inoboli mawa wabubili. Oboli musajja. Echatu kaku Judith Babidi. Echatu kaku onomuchale yali wa KCCA. Jennifer Musisi. Oloza bote bagala Uganda. Judith Babidi tayagala Uganda. Bobo inoboli mawa wabubili. Nsereko announce ngaza akewe yaba dafrume Uganda. Nchoja UK. Nsereko announce nti over Uganda. Erampo zigende Dubai. Genda wawaw. Na eji angumu European countries. Oba America. Oba North America. Genda o announce nti onfurume ebweru. Then you are going to see that we can intimidate. Bino biwajja anga wano. No yagala okulimba limba abana o meeting zeba mindset abana abantu yagala okubakola ki okubattira future yabwe o meeting za abana kati bwobo we pankansere konjakala mu mungambire nti kojo mugeza akugambibwe bwobo we pankanti oyino bulima wa bubiri gwenno engeri joyogera kirabika ne Bosco yakwazika akalima awake akafedinga jangu announcing ateka ku social media yo nti am heading to US. Then let us meet. Kubanga nsele konjagala kugamba. You are a candidate in ICC. You are a candidate. You've been contributing to all the atrocities that have been committed by the regime of Museveni. You have a hand in them. I want to assure you that you are a candidate at the International Criminal Court. This time we will go from Uganda. Gezako from Uganda. Never tuna kumanya. Then you are going to see. Kubanga gwe chikuluma Bobi Wine. Echikuluma Bobi Wine. Nsele kosoka wete reze. Ba MP zibo banabu. Segiri nyayaka just a few days. Asobodo kusechua ringe duariro. Wachiri gwe zimba abana batunda chapati. Singova kuwa MP nsele ko Muhammad. What are you going to do? Abana bo babo wabaddo bateka ku Facebook mbowe lino mwana we myaka 10 ne omwana wo we myaka 10 ne meka akulaba what is the future abana bo tubagenda kufuka ngabo olanya kati abali e Dubai abana bo tubagenda kufuka ngaba bakatumba wamala abali ruda wa education ya feyo nayo na mugisse mu abana abamwe basomera bweru nsereka abana bo nchimanyi bali mu international school. Nsereko birungi aina makuru. Ekibi bana Uganda bana abasajja okutukugirako bwetuti. Because we don't do critical analysis mwebogedde. Cheche kizibu kyenjagala okubagamba. Buli muntu yenaina avaayo okwogera. There is a reason. Lwaki ayogedde, di lwayogedde, era lwaki ekintu ekyo lwaki akyogedde. Bansereko bano muyinza okulaba nga babadde n'omukono mu kwa abductinga gundi.
kubanga nsereko ize muntu wa diru nsereko ashuwalinga bali bambi omanyi bali aba beba fu awe mula baba bavandimu abo beba fu wanoka chumba ya vayo na ayogera ekigambo kukati kiro ngate chimuina chemwa mukolako nsereko go gwembuza lwakubaga shuma mu meeting nga munywa buchaye yo ne munyumya zidiru. Kati uruo kuba president wa favude. Muno nyeza Bobi Wine ete muja kumufuna. Ate mwensele kumba kakasa. You will end up kneeling down for Bobi Wine. Mark my words. Mark my words. Mugenda ku ending up. Nga munirinze down. Because Bobi Wine has surprised you guys. Who is this guy to be loved all over the world? Bobi Wine ina account ku Facebook. Ne president wa America tajirina. Bobi Wine is being followed. Everyone is asking. Buli chintu cha teka ku page ye. Waluo ba analysis. Ababi kebera. Is being followed by over 3 million people. Museveni, how many millions have you been followed? Mwagala Uganda nge eriwetyo. Mwagala Uganda nga. Uganda bwebe eriwetyo. Mwemufunamu. Amasomero 2 years tegasoma. Mwemufuna mwo uruo kubaba anaba mwibako lachi. Bali mu international schools. Luachite muva kubana Uganda. Luachite muva kubobi waini. Muve kuchagulanyi. Abaluma nyo jari. Temuja kumanya jari. Ateka nukako mao. Empale zigenda kubale vera. Kano kuchagulanyi kako mao. Empale zigenda kubale vera. Njaka lukube baza nyo mwena bakola. Mukanda wange Rubongoya. Mkwe baza nyo Rubongoya. Omulimu gwokola. However, all the trash they are talking about. Abantu bakubira simu, you are very welcoming. Cheche chisingo kubaluma. However, all the trash they are talking about you. We are going to rescue our country. However much it takes. No chiraba chono nacho nacho ogera chikolachi. Gendo za nye PlayStation insereko. Binebe politics tobi sobola. Bobi Wine mazima wamvu temumu sobola. Bobi Wine mazima wamvu masubira. Wano Bobi Wine wava yone ba mkuba masasi wavayo choyogera. Wano Bobi Wine wava kutabana wavayo na choyogera. Kati uruo kuba omuntu abikudde bana Uganda amaaso. Mwe muli kusenda za miwa musolo muina contract. MTN yabawa contract. Olwokuba mukaringa out mission. Atensereko, I want to assure you this. Namwe na. Abagoberera bana abasajja. Bagamba nti bw'otambula n'abambejja. If you walk with the royals, it doesn't make you to be a royal. Nsereko njagala okupromisinga. Tolowoza nti walio singa Aronda Nyakairima. Tolowoza nti walio singa Kaweesa. Tolowoza nti walio singa Kajenzi. Bajja kukozesa olunaku lwo lunaakoma wali. You will be slaughtered like a chicken. Kino nsereko nkikuddamu nkikuremindinga. Because olinganga ali kumukuwujja ekiwojjolo. Bw'omala okuwujja ekiwojjolo, that's when. Kati nsereko kankuwa example. Muna ansonyi wa mwenda mwenda. Because I know this live is being watched by over 18. Bobo ujo omuchara echi wajolo. Omuchara weba kubaba kuhuji echi wajolo. Oyinzo kulabo mwana mwana nogamba. I'm talking on the man's perspective. Nola mwana mwana nogamba. Ero yewe mkwa atako. Bakugambi mwana mwana inasirimu. No wakana. Tuba gamba. Mbaletera perception yeyo mujitegere. Omwana ina sirimu. Neyebu omwana okumu ujechi wajolo ngolotani kukulaba intana ayo. Ngolotani kukulaba ngo iye. Echisipi chikubye. Kati that's when you are going to realize. Nga Museveni tumujeko. It's going to be too late. Nsele kugwogenda kujotani keno kutuwe banange. Nze ndi muganda munamwe. We are not sectarianism. We are not tribalism. This people power, this noob, we are not tribalism.
That's why in the coming 2 months, tugenda ku having a conference. Mugenda kuebuza. You have done all our level best, your level best. Okubera nga mutaninga down. Muki pingira bana Uganda mutanuru. You have done all your level best. Nsero ko wano bali basrotalinga abasiramu. Where are you? Mwaba siramu mwenna mwenna mubadde ruddawa. Mumusajja Fred Lumbuye avuddeyo azukusa bana Uganda. You are terming him to be a goon. Work with him. Mubuze information yevawa. Nsero ko bwenzija ne nkubulira. Performance yo mukyala wonga ajimbulide. Nsero ko bo nkati kino kitegere. Nti bwenzija ne nkubulira performance yo mukimubuliri nga mubuliri oberiwo bera mugwe ne mukyala wo livaloni buno obucha obwala boyenda ko dayo webuze mukyala wo ani chichi where do I go wrong. Bwenzija ne nkubulira nti nsereko tomala ako nsereko to olinganga simanya chichi dayo otule no muntu go performinga naye chovola banamu abantu ba bali mu government. Mudeyo mwebuze, where do we get the information? We are not your enemies. Kojo mugezi nze ne munantumira bakwano bange bonna. Bajiba ngambe mbo I have to stop about to talk about politics. I'm not doing anything harm. I'm not violating any constitution. Sirina muntu gwe nali nkubye sasi, sirina muntu gwe nali nzibye, sirina muntu gwe nali nkoze ki. Nze nzija wano kuzi, nze ne muganda wange Lumbuye ne gurupu ya fefe na, nga tu kulembeddwa president waffe Kyagulanyi, tuzibula bannayuganda amaaso bemusibidde mu kizikiza. Nemusubira nti mwe life is meant for you, nemusubira nti mwe muli supposed okutwala abaana bammwe mu Heritage Academy. Nemusobola nti international schools zezina okubeera wo. No, that won't work. That will not work. Fe mujja kututta, mujja kutukola byonna, naye ate njagala okubagamba. Je mukoma okutukakkanya, ate je mukoma okutukola ki? Bobi Wine abasiriikiridde, temumanyi kyazzaako, naye kino nkibalayiridde. Kino nkibalayiridde. Singa munalaba Bobi Wine bwana akomawo bwati. Mugenda nakupama mumpale jemulina. So nga maliriza nsereko kamumalirizawo. Nsereko nkuwonize. Bobo oli musajjango oyina obulima wa bubiri. Jangu olage nti ojja. Nsereko tugenda kukwekwatirako. Tugenda kulimitinga okubanga tokyalina nsi. Bagenda kutekako travel ban. Buza oranya. Genda bage ogenda kulaba so gwe kankuveeko kankuleke nebaza nnyo abantu bannuupu mwenna ababaddewo okuva ku president waffe president Ssebo otulaze nti emirimu gyaffe gye tubeera emirimu gyaffe gi akinolejinga bano kashibalume kibadugudde begende betugira ku minyanya president wange thank you very much. Fwe mumaso go tulabikanga ba political activist. Bone wetu nalabikanga ba gunzi ba propagandist baani. In front of you and in front of bana Uganda. But tuba tulabikanga ba political activist. That's okay. Because we have highlighted. Tuzibudde abantu bangi nnyo. Wamukitegeera. So president Ssebo webale nnyo webalire ddala. Nobody will bring you down. Batu goba kubu TV byabwe. TV ya fene tujiteka wano. Elana mwemwe na mwena bali ya Uganda. Abagula data. Panange mwebali nyo mwebali ledala. Nechila lanjaga lukwe waza management ya NUP. Ngekule medo wechitiwa. Secretary General Louis Rubongoya. Dr. Hilderman. Ekintu kye wakoze kya amaanyi nyo. Waluwa abantu abamu. Sijja kugana gobo. Baba waganyo kuwayo information ku Fred. Uwe waganyo kutaipinga. I don't. Mchimanyi namwe mchikolereyo. Uwe mchitegera.
emulimu gomukoze bannange abantu mutulaze nti we are not alone. Mutulaze nti emirimu gye tuvaayo. Emirimu gye tuvaayo ne tugamba nti katukoleki. Katwewe wallahi bantu mwe Allah bawejjana. Allah mwebale nnyo. Banyinaze mwe mwena mwena waliwo manyinaze saagala kumwogero we Canada. Abantu mwe can you imagine abantu babadde bakuba amasimu babadde bateka taxi police taxi ministry of internal affairs nga bajukubira amasimu straight ne bayita ba interpreter bana mwe ate kati mutushiraze. I'm very proud of you our followers. I'm very proud of you banange omulimu gwe mukoze gwa amanyi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. We are not alone. Nafe che tuba promising ane muganda wange rumbuye bwana avayo insha Allah ngene agenda kulaba buli chimucho na agenda kulaba buli chimucho nacho na bu hashtag abonawe mukoze mu continuing ku informing government ya take nti abantu ababade bakoze chino bantu ba terrorist. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Banyinaze mwababiri mbiyumba. Nchimanyi mubonabona nnyo. Baganda bange mwabali e Uganda. Nchimanyi kadata kasente entono. Leave alone fabalera ku wifi. Ne bannange mutulaze omulimu gw'amaanyi. Lumbuye bwana avaayo nadda ku account ye. N'alaba biryo byonna byonna. Ate agenda okubasabula. Kye mwabadde musuubira nti within whatever mwagala kumuteeka mukugugu. Nabagambye Lumbuye. Lumbuye njovu tasobola kujja mu kaveera mwalese buveera mwabadde musuubira nti Lumbuye musobola omunyiga bwe muti Lumbuye mazima wanvu. Amanda kamera nkulamusiza mukwano gwange so banange temuzikiza bananga abaana be UK mwebale muganyeneze Patricia Seungu muganda wange Kato Chimera mwebale kuteeka naye UK babadde batu kicheche kigenda maso. Who is this Lumbuye gwensero ko kagegene bageza bakusiba tewali na muntu asobola kuvaayo ne Lumbuye omulamba bwati Lumbuye atadde nsi yatake ku stand still. So mwebale nyo mwebali ddala. I'm very proud of you. Temujango okobanange mweyongere. We are the winners. We are the winners. Buli each and every incident je batuteeka mba na basajja. We come out winners. Tuba demonstrating ndende mu diaspora nayo tuli ba akabi. Tuba demonstrating de ku ground ate tuli ba akabi. Museveni twamukuba akalulu flat akimanyi nti neyo office jali mwajiri mu irigale. Ne mu diaspora mu demonstrating nti muli ba akabi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Omulimu gwe mukoze mweyongere maaso. Naye mbasaba munootinge buli muntu yenna. Abo bamodolo nsereko mufuneka black book ka mwako. Mukanootinge. Munootinge. Then aftermath ya Lumbuye bwavaayo bwati tugenda kudiginga deep kyazze kitya. Bani abaki baddemu kubanga bana basajja tebasobola kuva Uganda ne bayingira buyingizi ttake bafunye batya embundi kubanga abantu ababa wa passport kino kiddayo ku government ya Uganda. This justifies that Ugandan government is a terrorist government. Mwawa ba terrorist gundi visa mwawa ba terrorist passport ne bajja ne basaba nga beekwese nti bajja kwatendinga bivvulu ne bajja ettake ne bakomitinga illegal activities. Tugenda kutandika okudiginga deep. Buli muntu yenna yabawaddeko eyabayambyeko abantu bano. Wait, you are going to be paid. Buli muntu yenna eyarendalinze omukono ku bantu kukuwamba kwa Lumbuye kukubeerawo nga Lumbuye taliiwo mugenda kubeera nga musasula. Chonna. Wait. So mbeba ziza nyo banange mwenna. Nyinzo okwogera n'encha ne bucha. Ne on behalf of abantu ababeera abewayo. Abasalawo. Abatalafia. We are very proud of you. Thank you very much. Banange message zenyina muno. Mpitirivu.
messages zenyina everywhere mpitirivu. Very constructive messages. Mulina wearing no iba nange bana mwe. Museveni byebino byokola chi. Byebino byosubwa. Abantu batubuza kojja, how much can we send ne tubagamba banange mulinde. It's not all about money. It's not all about money. Wamuchitegera. So, neyanziza nyo neyanzege. Njagala musharinge video ne tuke ku Nyereko Muhammad. Nyereko. Akumanyi Nyereko. Nyereko. Aja. Fred aja. Fred aja. Ata agenda kukuku atako. Fred aja. Agenda kukuku atako. Mugenda kutegera. So mbagala nyo mbagalira ddala. Musharinge video enu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.